Ulira kawawa muno temusana mubuto. Buto bom. Temusana mubuto wama. Wanova girida wam. Kati! Bas! Baba nangeti! Laba film! Laba film mo! Ulira lusazi! Olulimi olusazi baba lengete banange laba okufa mwana mwala yadduka kuwona kwokka kumba ono akyayi ndotoba ne mukwano gwe rasita ate omanyi omulasita y'omu ku bantu abakyasinze okuba ne rofiti rasita rasita omutuufu aba ne rofiti gwe kumba omusezi ayina lwokulya yeto mubulira bya Lozo City abanero kulia tunulira tuli ku China Uganda jitugena nacho maso baje basigira hey obusale buli atali ulikiria we jukira kwa yetago kutweka tako mukuzizanya chokola changu nye na meri 075 mukaga 075 76 96. Ubo sabolo kwe yambisa koku 0701 09 90 02. Tuba nanga mesejizi baba noao ate baba ne target anonyi wa sabolo kusu nida akasari nawe nonyu mizaka abe wa mwe bobo mkiso gufunye nenge nikisajisi ngobu unji jivaje walio lwenso ngati wakusuna akasala ama nyenta mu ino kwe changa tunulida bagizako okuduka ekibambulira okuduka ekibambulira jukira bambi rasta afafagana ne mukwano gwe alaba tasobola kumuleka balasta baba derofiti baba nerofiti lasto mutufu aba nerofiti tugenda maso ne filimu omuseza abanachi omuseza abanachi lasto baba nerofiti omuseza abanachi laba filimu tunulira China Uganda chetuliko bas target confirmed katirasta owalo fiti bamula zero kuchigere ulo kuchigere oli wakulibwa koyagale kogane mtu tusiza kuverio na tuduka jukira gwe yetanga seko mulombi wetuwa omukugumu kuziromba mukubire ko kuziromba 75 mukaga nkaga mu 8 nkaga mu 3 nsanvu munya business olaba zifa zigwawo obufumbo olaba bukyankalana muntu gwe watoba naye okuvira ddala gye mwatandikira ate kati mukadde kana atandise okulaba bule takulaba wo gwe wasanga talina kyalina kati afuuse kyali ate akulaba akulaba mwe bituli kale kubira kuseka kuziro musanvu 5 mukaga nkaga 8 nkaga musatu nsanvu munya tugenda maso ne film tuli ku China Uganda omusaza gwe kaba omuyita mmere linda ko gwe nakubya akasala dukanga atalina kasali Nga kuya kaunga kakalu. Chikafuwe. Tedi kuya kaunga kakalu wano. Ovanga ne kumuseza ama nyinti kati government gabide koba mkubate balo mboze kubasezi. Hade wakola budget yoku wala ino kufuna akawunga. Akeo guno mugalo omusezi teyaba de mbudget yeyo. Kati okwa tegeleza. Mwana mwana gambo unotumuleke. Jukira ataba mwongeda akasala akalala
Yeye kamwana mola yalinga akyali mu akalamu yakyali mu kwegamba tannafuna kisago kyonna. Naye abasigadde bonna ebisago balina by'amaanyi tebatadde kugaba ku bajeti ya gavumenti. Tulina okweyigira. Omusezi taliiko ku bajeti ya gavumenti. Kale n'olw'ensonga eyo. Kati ono ye ntujja ono katulabe. Oyo wa boyido tulina ofuna yaba akagundi. Teri musezi gwe batadde ku bajeti yakawunga ne ku mitwale ku mitaliiko. Kale omusezi omutegeera. Tugenda maaso ne firimu jukira nti nobera ku BS TV ne ku muze birowoozo. Essaawa zo zibeera 5 butereevu tuba tugenda maaso n'ekina Uganda. Oyinza okwekweka n'olaba nga byewekwese byebituufu kumbe weekwese nga byewekwese tebikuwo wonya. Laba entumbo y'omusezi bali mu buno bukava obutiti bwe beekwese nasitana ali mu byakwetereeza kyokka omusezi ali wali waggulu wennyini. Wekwe kanga wekwesi atenga we wali ensana nafu. Wekwe kamunsa nafu. Atobo budde bubwa kalala nkoma. Bas. Lester. Abadaka tsetsa ko kukola obwa chabazira. Nayo omusazi tebamukolera ko chabazira nga tayina sente zagenda funa nga teza government. Tunali amwe. Omusezi nga tali ku bajeti kuyaba n'okuba bayogedde abantu miwendo mitono. Omwana n'ali okamufumita akamu ku busaale. Bas. Gavumenti yalonzemu beyina okuwa ku buyambi. Kati omusezi ku bajeti eyo taliiko. Chovola banga mukambwe nnyo. Kati ogenda okwetegereza obulungi nga. Basse mukulu we. Yenga asigadde yekka babamazeewo ekika kiggwaawo. Bano bantu kyabatumalawo bati. Ffe tulina oli aboosi b'okutta ffe. Omanyi okubanga bulijjo gw'oli abalala. Gota naye bwe kijja nga basowuwo naawe no kaakati obusungu ne bulinnya ku levu endala. Omusezi kati anoonyesa anoonyanga komando avudde ku zino gundi z'aba LDU anoonyanga wa military. Bakifuluma ekibira. Bakifuluma kuba kakati kuno kuba nakumanyira.
Osemuti naka kuchikere kati atako mulukizi. Echibira chifuse echibira. Omuseza ate kati anonya sabusungu. Bamuti daba uruganda lwe. Bani bena utanga na buka supu. The ant is on. The movie is on. E film wekenda maso. Jukire sabo za zibera tando. Butende futuma tulabachina Uganda. Wado ku ABS TV ya kumuzebilo wozo. Lasta. Bachiba na bagalu kunde somudo. Mwana mwana, nasala wama lidide. Gera mwama nyama nyigo mchala kumusajia chakati uno. Musezi banabasezi. Kumbe na stafuni akasali. Amuniza akasali. He. Irene chilabikati umusezi. Buchanga ye fula vumbi. Lero. Enyama. Erina bieba demu ebirumida. Enyama. Eyorwa lero. Erumide. Erane chilabika atino. Buchanga befuga chibira chino. Abatunzi ba filimu bote baagadde kumanya naye nga ate nabo omuwendo guguwera lasita banne bangi ate bakafiriddemu lasita naye banne bangi abalugenze jukira tino obeera ku ABS TV ate nga gwe abamisinze filimu eno butedevu osobola ogisanga ku YouTube channel Sunrise and you get it. Sunrise TV and you get it. Tugenda maso. Twanga twetegereza tebigwera bwa. Tuli kuchina Uganda superbu. Jukira kanzali kotukoze salambe kale powder ne alambe muchuzi mixi. Akanzali akasangi bambutale bondo kwetu la Uganda yona. Gabata adikatete nkanya furuma ya chibida. Furuma ya chibida. Jebali mkutete nkanya. Nenga la stabambi. Ate bande banji balese mabigau. Bande banji. Abata sumode kuwona. Tuaga tuete geneze ate tumanye. Okera kumbacha, nove wakambu ugenze kuhia nijuku unyako, node wakomu kazi na hata andika. Ofa mbwenzi, ofa mbwenzi mwebu kuzunza, songa mnange, chinzo kubanga yebu achiroza nga siwe chiri, ngolimu kutobanga la sitabu abade, nga atende mikwano jata ajile seyo. Bigwera wa. Katino nga waisewa wichi emoru vanyuma. Ebali eno kumazi tulengera. Muna fali mbiroboze bitagambika. Omanyiba gamba kumazi au. Binji njo biosoboro ukurovole zao nojukira. Ajukira bane. Ajukira mchale ngedia mchunga angamu. Nekatibo na.
Nadala chali iwe wakulu segerebo yawe. Kati zembu ya gezi kazengo ye. Tebaso vula kuvayo mchibida. Today you. Ajukira boy we. Niinga katibuka dekan. Batu kechisera nebali meredwa. Ngatebachi asobola kumuongera yu. Akasala kakasemba yu. Bali bagenza kunonya kasente. Wena njini esine. Gatani kumuko wola. Kume ne mwana mwola. Omu kubasobola kuruwane nyomu kumutaso kusobola kufayo. Wategeka. Echiriwo. Echiribao. Gatani kumuko wola muka makatonda. Na yenu. Lwachi wantekela. Mbeda weti. Jukira mukama katonda buli omu ya mutekela tekela. Obulamu mwateke duo kuita. Mtu alaka abantu bange. Mbeda weti. Bachalibe bonabo na jaja godi ya bachima. Mbede fanaga na kubwetio. Inabanonyeza. Abana bajagwa. Mukama. Yamba. Mwada bwala kwe kusembera. Ngawe basobola kuita mumbereri. Era bachi asobola no kuita mubirala. Taina kumenya katonda. Kubanga bwocha ali mulangi. Bobo chali mulamu katonda tomunenya. Kubago chali mulamu atali nabe yatwala. Chitegeza mwebaze mwebaza. Lasta. Ulida. Mwana mwala badaze tegeza mwana mulenzi. Ntikoka achai. Kaide. Bagende babi kwasa ganye. Kale nubwetu mwegenza atena te. Mbade jovani nga ze mbade nkweleza. Jukira ntino tubagala nyo ukwetula Uganda yona. Na mawanga agali na nyewo. Atine tatu sinka gandalo na kuruja kubaru wancha. Atine chilala aicho mulembe. Mweraba.